Tunulira Balunabba oyo akyuse omwoyo gwe. Ulire tubeegayiridde, tuli ku maviivi Balunabba. Tukimanyi nti mwagala nnyo ebyonoonese naye mutusonyiwe. E Rwanda abanamawulire be baakuma omuliro mu ba Interahamwe ne batta abantu kakadde kamu. Mwe mwakuma omuliro e Kawempe ne gubookya kubanga temukavaringa bintu birungi, mukavaringa ebyonoonese byokka. Olwaleero ku makya Balunabba akedde kukwogera tebatuwa budde naye kasaba obeerawo awogana ng'avuma Mao bamuwa obudde ne weebuuza nti bannange ensonga z'emmwanyi mwazivuddeko. Kati Mao yalemesezza emmwanyi ate ebyaffe ebintu bya Buganda ebiri mu Ministry ya Justice ate ensonga z'eluweero obumu bwa Buganda mu Uganda ey'awamu ensonga Ssemasonga 5 kati Mao yo ow'omukaaga. Bannaffe bannamawulire ndi ku maviivi beegayiridde temukuma muliro mu Uganda kubanga nammwe mujja guwulira. Naye sifaayo Katonda gy'ali abalaba emitima gyammwe era Mungu tunuulira abannamawulire ba Uganda bakyuse emyoyo gyabwe. Boogere ensonga ezigatta Uganda ate tebeerabira nti DP kye kibiina ekirina ebirowoozo ebisobola okukumaakuma Abannayuganda. Tuli mu kaseera kazibu nnyo nga Uganda naye mu linnya lya DP tukimanyi nti Katonda ayagala DP kubanga buli kibiina tukibanja ffe nga DP era omuntu alwana DP bajja musalira omusango. Bino ebintu mugenze mu biraba, buli alwana DP tawona, Katonda ajja kumusalira omusango kubanga ffe tetulina musango, buli omu tumukwatiddeko. Kati Mao gwoyogerako yakukola ki ye nga Mao? Mbuulira yakukola ki? Yabba ettooke lyo, yabba embuzi yo, omwagaza ki? Oyo Mao atakuva mu kamwa. Buli lwe bukya Mao. Kati muli ku sente, bwa DP esasuza abantu sente nyingi. Sente zino ziri reasonable. Bagamba nti ebibiina simanyi biwanise fees eza nomination. FDC basasula mirundi 2. Basasula kulembera kibiina, president atene basasula n'agenda okwatira ekibiina bendera. Ensonga muzoogera Mao yabeera ku screen. Obukyayi bwaki bannange? Nabakola ki? UPC bali ku miliyoni 2 temuteekako kifaananyi kya Kena. Era munoonya Mao oyo. Nkimanyi ndi Nkokonjero. Anti Nkokonjero yeeyoleka Kamunye. Kimanyi nga Mao ndi Nkokonjero. Kamunye nengerera wala. Kati zino enkoko endala zimanyiwe zeekweka. Naye Katonda akyankuuma. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Otunnyukiddemu baaba. Honorable Mbidde alina Oluganda lwayagala okwogeramu mu bufunze. Njagala okutwala mukisa guno
okukkiriza mu butongole omulimu ogunkwasiddwa nga chairman wa task force Mao back again MBA. Era tugenda kola olutabaalo luno mu ngeri ematiza. Twagala tuve mu delegates conference nga buli muntu abadde yeesimbye ku president w'ekibiina Honorable Mao atukubire essimu okutukulisa akalulu nga ffe tusinze. Ffe kye tusaba Electoral Commission sebo temufaayo, tugenda kukolera ebintu byonna mu mateeka era bwe tunaava wano tugenda kuwerekera candidate waffe ajjeyo empapula. Ekirungi nti tetulina kubuusabuusa nti bye zeetaaga byonna tubirina, tujja biteekako nga tuzikomyawo. Obuyigirize we buli okubeera nga abadde mu kibiina ebbanga erimanyiddwa mweriri. Tetulinayo kibuuzo kyonna kijja kubeerawo. N'olwekyo ne ssente nazo ekyamazima naye kennyini ne bwaba yeerabiddeyo ensawo ye ezaffe weeziri. N'olwekyo tujja kuteekawo. N'olwekyo tewali kigenda tulemesa okukola ebintu byonna. Ensonga etukozesa bino njagala bannayuganda mugitegeere. Ekibiina kino twagala nnyo kibeere ky'amaanyi okusinga omuntu yekka omu, kubanga teriyo gavumenti yonna yaleekoleddwa muntu omu yekka. Waliwo abatuyise junta naye ndowooza bo tebamanyi luzungu. Ekisooka junta baba tebagironda, ffe baatulonda. Kati junta kijirawa okujjako nga Mr. President bwe naamaliriza campaign eno mu kukomawo e Kampala nja kuteekawo essomero ly'okusomesa oluzungu. Kubanga abantu abasinze otubonyaabonya ekyamazima tebamanyi Lungereza. Ebigambo bye boogera bye baawulirako mu primary, bye baawulirako nga batambula, ebimu mwabiwulira tubyogera naye nga kye bitegeeza si kye mutegeera. N'olwekyo njagala kulabula ebigambo ebyokwogera tuyina bingi. Tugenda kati kozesaako ebigambo nga milioni 32 zokka mu 14 paka president bw'anaalayira ku bwa president bwa DP. Naye abaagala okweyingiza mu bigambo kati nga tutandise, omanyi bw'oba oyagala okumera erinnya eriwanvu olina okusooka okwetegereza oba olina omumwa ogumala okulibikka. Kwe kulabula kwe twagala okubakolako. Bw'oba oyagala kumera linnyo liwanvu sooka weetegereze omumwa gwo muwanvu gusobola oddibikka, kubanga bwe kibanga ebibiri tebikwatagana ogenda kufuuka ekiswala mu Uganda eno. Tugenda kukozesa obukodyo kaakati olwaleero kuba twetegereza campaign terrain nga president already ne bwolonda kati yawangula. Naye okumatiza bonna tugenda kukozesa regional conventions 2 zokka ze tugenda okukola. Obusigadde tujja kukola caravan meetings zokka. Regional convention esooka tujja gikuba wano mu Buganda. President ajje atayogere manifesto kwe tugenda okutambulira emyaka 5 ejijja. Next week tuina convention naye eyo tegenda kuba official mu task force, egenda kubanga tugikubako okulangirira ate regional convention endala egenda okutuula mu Eastern Uganda. Buli convention tugenda kukuŋŋaanya badelegate bonna bajje. President wa DP ayogere nabo aliko era ng'obubonero bonna bulaga nti yaddako. Ezo bwe zinaggwa nze nja kuba mu mativu okugolola essuuti okumwetegereza nga addamu okulayira. Twagala mwawule obugumu obwa Democratic Party tebusinziira kwani gwe tukolagana naye wabweru w'ekibiina. Obugumu bw'ekibiina businziira ku nkolagana yaffeffe bannakibiina. N'olwekyo awo we tusinziira tugenda kukola omulimu guno kubanga gwe mulimu ogusaanidde. Tugenda kunoonyeza Honorable Norbert Mao obululu kuba president bwa DP kubanga ekyamazima mu DP yonna
yasinga. Abamu balowooza tugenda munoonyeza kubanga yaliko. Nedda. Kuno kwali obululu bwe tunoonya bwoyo addako. Era yagenda okuddako. N'olwekyo temutabula bintu. Abayina ebyokumubanja ffe twagala abeerewo tumubanje nga waali. Bagamba ebbanja CB bw'obanja bw'oba okola ki ng'omumanyi. Naye abamu tebamanyi bya bufuzi. Tukooye tubawadde akaseera mwegiriise. Tusanze nga mwegiriisa ebikere birinnya enju biki. Naye kakati tukomyewo okukola omulimu gwaffe ogw'obukulembeze bwa DP. Obukulembeze bwa DP nga President wabagambye buli mu lunyiriri tusimba mabega asoose n'avaako omulala naddako. Naye nalengeddeyo sebo layini ng'ate enfu nga basimbye ate mabega w'abatali ba President. Ne gambe yeeragawa ng'akati eyo bw'okebera n'akapande akali ku luggi kasoma exit nti we bafulumira oba ate ekyo ekigambo kizibu nnyo kubanga mu Luganda kirina entegeeza nnyingi. N'olwekyo bana DP naddala mwenna kati abeesimbyewo ku bifo, nze nga kakati akutta omulimu guno ogw'okunoonya obululu bwa mukama waffe. Ngenda kubasaba mutegeere nti mu bimu ku bye tugenda okukola ngenda na kuyita meeting ez'enjawulo ez'abakandidate nga ngenderedde okubakkaanyisa. Tokubaluta nga luwanvu okusinga obuwanvu bw'okugulu kwo obeera oyinza okugwa. Kati tugenda kubakkaanyisa okulaba nga buli muntu tumuteeka waali. Ffe abakolagana tetwagala kulwanagana. Kakati abatakolagana naffe bo tubawo omwaganya n'ekifo we balwanira nga kineneko. Kati bo tuyina obayamba tubalekere we balwanira, naye ffe tuleme kulwana tusimbe lwakasota tugende embalala nga tukkaanyiza. N'olwekyo bwe mbayita temulowooza nti njagala kubajja wano mbateeke wano. Waliwo ekifo ky'obeera ng'oyagala naye nga oluusi ne ky'olimu kyekyo. Omanyi bw'olinnya n'otuuka mu muti waggulu ate teweeyongera kulinnya oba ogenda kugwa. Kasita otuuka mu busanso kizibu okuba nga mu birowoozo bye mukyalimu okulinnya okweyongerayo. Era bye bimu ku bitutawaanya ku bantu abamu abeesimbyewo. Ekisembayo, omuntu agenda okwesimba ku bwa pulezidenti bwa DP oteekeddwa okuba ng'okoze ebintu bino wammanga. Ekisooka, bw'obanga obadde oyina ekifo mw'oli nga si kya bwa pulezidenti bwa Uganda, tuteekeddwa okusooka okukola omukolo gw'okulangirira ddako awo w'oli, kubanga eno entebe obeera oyina kuvuganya ku bwa pulezidenti. Bw'oba oli memba wa palamenti nga tonnalowooza ku bwa pulezidenti bwa DP, tulina okutambuzaayo memba wa palamenti omupya agenda okuddira mu bigere, kubanga eno gy'olaga ebiriyo birala. Kati pulezidenti wa DP ye aba ayina kwesimbawo ku bwa pulezidenti bwa Uganda. So tosobola kuba pulezidenti wa DP naye nga watandise dde okunoonya ssente za nomination kuba memba wa palamenti. Awo obeera toyina bisaanyizo. Twagala tugenda kutambula eggwanga nga tunnyonnyola. Abatuvuma temufaayo. Musobola obutawulira nga ffe nnyini ffe tubavuma. Naye ekyamazima tubateereddewo enteekateeka ennuŋŋamu okuwulira nga nammwe babaddamu. N'olwekyo bw'owulira enswagiro mu lusuku lwo oluddawa tofaayo, manya nti bambidde bali mu tuddamu. Kubanga tetugenda kuleka kaakati ensonyi tugenda zinaaba, sigenda kuddamu kulabibwako nga ndi mu suuti okutuuka mu delegates conference. Kuba emirimu gye ngendamu kati gya kujjula bisooto. That is where I am buttressed. So if you are in a wrong queue, that is a very wrong queue. If you are in an imaginary queue, it is to that extent imaginary. Mr. President, I've seen some of the people queuing to lead the party, but the door they are facing is reading the word exit instead of entry. So that is a wrong queue, and please all of you get back as quickly as possible. Number two, he has been tested. We took over this party, like he has told you, when it had only 4 members of parliament.
And those 4 members were actually personal to Alhaji Nassan Tege Sebagan. We ran this party until it has now a regional representation. I think that is a litmus test for a leader that can get something from the trashes. So a wood half burnt can easily be lighted, and that is Honorable Norbert Mao. He has just told you about Katomi. Whenever they mention in Nambole that the particulars of a delegates conference at Nambole were not registered with the Electoral Commission, the president of the time was Honorable Dr. Paulo Kawanga Semogere. So we are doing work even for all the past leaders. So for those talking about past leadership in terms of justifying our exit, should actually change their narrative. Talk about the past leaders in justification of our stay. One person recently, Mr. President, asked me that you be there. Now, if Ben Juanko came back here, where would you run to? If he arrived at the headquarters, where would all of you run to? I said, what? Why would he first come here? He would first go home, make a roll call, Kajimu, and he will say, President, sign State House. Then he will just come here and thank us for staying at a time when everybody had left. So, we have got a consensus in terms of history of DP. So nobody should use it to justify anything going forward, except the fact that we have kept it. In fact, Mr. President, I'll even propose, because I have had all the kind of things that we have done for the party. At some stage, we shall need to even have an amendment of the Constitution to establish another portfolio on estates and archives of the Democratic Party. In my opinion, because the estates are becoming so many, the houses are so many, they will need now a management process that actually stems from the National Executive Committee assisting the Secretary General. Mr. President, I am going to use a very deadly strategy in order to make you win. I have proposed, yes, and those who know me, you know what I am going to do. Going forward, it is going to be bloody. Because I have got to make sure that I have not failed, because I never usually fail. It is very true that even if you don't sound, even if you are not knowledgeable, at least sound intelligent. We are going to have 2 major battleground conventions. 2. One in the center here, and the other one in the east. Only those 2 conventions, Mr. President, we shall deliver you to Mbarara, and you will definitely come back as our leader. 2 conventions. Number 2, we are going to develop a very serious narrative. When they looked at Mao back again, I think they did not know what we are heading for. He is back again. MBA. Mao back again. And I am going to make sure that going forward, after all of you having picked nomination forms, I am going to choreograph and organize consensus meetings, because I do not want the Mao back again crusaders to compete against each other. All of you organize your consciences in order to make sure that you can accept a different portfolio from the one you are vying for, because I am looking for consensus. I want that consensus, and we shall take it to Mbarara and return with it as victors. That is the only way we are going to build a party that is better for us and for those yet unborn. Mr. President, as I accept this mantle, I want all the members of the Democratic Party, all intending candidates and aspirants, please focus on the MBA crusade, and that is going to be the best for the Democratic Party. Now, loyalty is going to be key. If you are disloyal, I am going to determine that by the manner in which you can skedaddle. You can. Mr. President, I'm very sorry. It escaped. The manner in how quickly you can divert from your personal aspirations to our party proposals is going to determine how much loyal you are
to the MBA crusade. However, I am not threatening you, but I am going to compel and convince you. I don't think anybody that will take a yes to our proposals will get anything less than victory. There is a problem in the Democratic Party. The way the Constitution was organized is in such a way that if you do not win what you are campaigning for, then for 5 years, forget about the National Executive Committee. Now think about it more fixedly. At the subconscious level of your brain, ask yourself, where am I better? It does not matter what your aspirations are. I have been, Mr. President, reading, because now I know that the population in Uganda is changing. So my concentration has been reading. I have been reading a book, How to Deal with Idiots by Maxim. Now that book describes a lot to do in Uganda. It presupposes that, Mr. President, everybody believes they have the correct opinion. And the justification is that nobody can carry an opinion that you already believe is wrong. So whatever opinion they carry, they believe it is the correct opinion. Now, whoever fails to get consultation definitely sails through with the wrong opinions for a very long period of time. Those that thought that we had disagreements with my senior brother, the Honorable Norbert Mao, let me tell you, we can have different beliefs in very little things, but we were fed on the same umbilical cord of conviction that the Democratic Party should take power. There is no way persons fed on the same umbilical cord can actually run apart, because the umbilical cord itself keeps reminding us, you do not know. And I think, Mr. President, there was a misunderstanding in the public that people do not know, and I am happy you have explained it, the difference between an opinion on a decision and belief in leadership. I think people do not know that I believe in his leadership, and I have never skedaddled away from that. I have been extremely robust on that, and I will always be. The only person that can lead the DP when he is tired is me. I am next in the queue. Yes. I have got also my next in the queue. We are not operating under guesswork. This is a system, and it is a system of camaraderie. We have established it over time, and that is how we are going to proceed till further notice. Thank you very much, Mr. President. Thank you. And I am ready to do my work. Thank you. DPOA! DPOA! I want to summarize very briefly in Luganda. Katuve mu bya cadets. Ebyo bye muwulidde. Okusooka twagala kwetondera abaagala ebyonoonese, kubanga engeri gye tuyimiriddemu wano tubaswaziza nnyo. Bulijjo mubadde munnoonya, kubanga omumyuka wange Honorable Fred Mukasambidde yagenda n'atulisa bomu ku nsonga y'enkolagana eri wakati wa ekibiina kyaffe n'ekya NRM, era n'ategeeza nti kakati waliwo endagaano y'enkolagana naye tewali nkolagana. Ekyo kye yagamba, kubanga nga tonaba kunyumya ne munno oba kwogeraganya ne munno, olina okusooka otegeere ye kyagamba wa waayimiridde. Naye ffe abasinga twangwa nnyo okwanukula ne bye tutategedde, n'olwekyo nasooka kumutegeeza amanye nti byayogera mbitegeera. N'ensirika mwanoonya nnyo olw'ekintu kye njogeddeko, ti omumyuka wo ayogedde bino, jangu omwanukule, jangu ku talk show. N'ensirika oluvannyuma
twasobola okukaanya ku kintu kimu kyekisinga obukulu mu kibiina kyaffe, ensonga y'enkolagana oba ensonga y'obutebenkevu mu kibiina kyaffe n'obukulembeze obunywevu. Tuleme kwefanikiriza n'oyo omuntu eyalabanga ennyumba ye ekutta omuliro, mu kifo ky'okuzikiza omuliro ye yadda mu kugoba emmese ezaali zidduka, emmese ezifubutuse mu muliro. Ne tugamba nti tetujja kugoba mmese, tuzikize omuliro oguli mu kibiina kyaffe. Tekitegeeza nti ensonga ye agivuddeko, kubanga naffe twagala be tukolagana nabo batuwe ekitiibwa ng'ekibiina kya Democratic Party. Eno enkolagana eriwo ku lwa Uganda, si ku lwa DP ng'ekibiina, lwakuba DP kyekyombo ekikulembedde enkolagana eno, kubanga ffe twateekako omukono nabali ne bateekako omukono. N'olwekyo ndi musanyufu nnyo olw'embeera eya leero, era neeyanziza nnyo ssebo Honorable Mbidde olw'okukkiriza okulembera olutabaalo olugenda okunkomyawo. Mukkirize mugaane, naye ekibiina tukikubyeko enfuufu. Ky'oba olaba nti n'abaali bagamba nti kyatundibwa kati baagala kikulembera. Ekintu bwe kiba nga kyatundibwa kitegeeza tekiriiwo. Sina kubuusabuusa kwonna, ti ffenna tukkiriza nti Norbert Mao ye ggulu asobola okugatta obukulembeze obuliwo. Ffenna mu DP tukimanyi nti mu DP teri mukulembeze alemera mu ntebe. Akaseera katuuka ate akatali kawala nange kennyini ndekulire, abalala banzire mu bigere, bagambye mpumule. Nja kuwumula, omulala akwate ekintu. Era engoma ya DP okugikuba olina okuba nga ozina ngo oli kumpi n'eŋŋoma. Kakati nze agikuba. Mulabe bulungi ti mu biseera bya Dr. Semogerere nga yakuba eŋŋoma, Sebaana teyali wala. Omukono gwa Dr. Semogerere gwakoowa, National Treasurer Sebaana Kizito n'anyigako, naye n'atandika okukuba. Ebiseera ebyo nze nali wala, nalinga Dawudi nga ndi eyo mu kulunda endiga z'eggulu, ng'abantu tebanfaanako. Wano kumpi n'eŋŋoma waliwo ba Lukwago, waliwo ba Lulume, waliwo ba Nambooze, naye nga ndowooza amazina tegategerekeka. Ng'amazina ge bazina oba baali bazina kinawolovu, ng'ennyimba ze bazina z'ebweru, tebazina nnyimba za Dr. Sebaana, nga bazina ennyimba za Dr. Besigye. Kati Sebaana n'agamba bano ng'ate balinnya bubi. Eno si ye rhythm yange. Eŋŋoma za Nankasa ng'oli ku Bakisimba. Mao n'asembera mpola mpola, kati omukono gwa Sebaana we gwakoowa, naye n'anyigako n'atandika okukuba. Era nakati akyaliwo, abamuli kumpi mubalaba. Kati Mbidde waali wano, saawa yonna ayinza okunyigako. Nga n'abalala weebali, abaami n'abakyala weebali aba DP. N'olwekyo ekya succession mu DP si nsonga.
obukulembeze we buli obuli loyo. Njagala kwebaza omubaka Honorable Peter Okot. No, Oluganda alumanyi. Alumanyi. Ye wipu waffe era bulijjo alemerako ku nsonga emu. Ye kapteni ya tiimu y'omupiira eyina tiimu ensinga emputu mu Premier League y'ebyobufuzi mu Uganda. I told them that you have told me that you are the captain of a team of the most stubborn players. Who was this other one of Italy? There was this one of Italy. Secretary General, you are the one who knows the footballers. There's a black man. Balotelli. We have the Balotellis. Those are the ones that we have. Hey, those Pogbas, those are the ones that we have in DP. N'olwekyo twagala kugumya bannakibiina. Tusalawo tutya. Twesigama ku bintu bisatu. Ekisooka constitution y'ekibiina. Ekyokubiri ennono zaffe. Ekyokusatu tukozesa obwongo kusengejja ebirowoozo ebijja tusobole okusalawo obulungi. Tojja kutuula mu nju yo orikodinge ku TikTok oba ogende mu mawulire oyagala kusalirawo ekibiina gwe ng'omuntu. Tuwuliriza abalina ensonga ezirimu ensa, naye waliwo ensonga ezitaliimu makulu. Ezo ensonga ez'ekibogwe tetuziwuliriza kubanga ffe tulina obuyinza obusalirawo ekibiina. Kati gwe obuyinza bw'olina bwe buyinza obw'okutuwa ebirowoozo ebirungi ebisengejje, naye obuyinza obusalawo bulina abakulembeze nga batudde. N'olwekyo agawalagana mu nkoola we tuli batutudde mukategedde. Nze ndi mukatuliki naye nsinza kutuula mu ddiiro lyange n'enfulumya audio egamba nti we mutalonda kadinaali gundi mujja kummendegera, kubanga tumanyi nti koleji y'abakadinaali yeeyina obuyinza obusalawo. N'olwekyo tuteekewo olusalosalo wakati w'obuyinza bwo nga munnakibiina, obuyinza obuwa ebirowoozo, naye obuyinza obusalawo nabwo olina okubulekera ababulina. Ekyo ndowooza kijja kugasa nnyo ekibiina. Njagala kumaliriza nga ntegeeza buli munna-DP ti enguudo zonna zigenda mbalala mu tabamiruka wa DP. Ensonga zonna zijja kulinda. Ekiro ekimu tekigaza nva. Tujja kulindako. Embwa tezijja kugagga. Enva tezijja kugagga. Mu Lunyankole bagamba batya ekiro kimwe kikizunza nyama. It cannot make the meat to go bad just overnight. Ensonga za cooperation, ensonga zaki, ensonga ezo zonna tujja zimaliriza. Tewali na kitugaana kutuuza extraordinary delegates conference nga si ya byakulonda wabula ya kuteesa ku nsonga zaffe nga Democratic Party. Tusalewo nga tuli bamalirivu kubanga kino ekibiina kyaffe kyekibiina kye twandiise first born mu Uganda. Abalala bonna balabira ku ffe. Tuwezezza emyaka 7. Kitegeeza
fe singa Elders League y'ebibiina weeri singa DP yekulembera Elders League eyo tetusobola kweyisa gavana abaakajja juzi babuguumiridde bawulidde nti kati ebibiina tubitadde kubanga baali babisibye fe twabisumulula nga Democratic Party. Abazira baffe Dr. Semogerere, Reina Kafire, Zakari Olum be baalumba. Ate tetusiga bukyayi twakwata ne bannaffe abaali batutulugunya ne batutta aba UPC. Ne tutambula nabo eruweero ne tugamba ffenna tuli bannayuganda. Let's give peace a chance mu ggwanga lyaffe. Ne Dr. Besigye eyatulugunya Semogerere Lukunjiri mu 96 ate ye yamwaniriza nga giwunya eri. N'olwekyo temutandika tewabaawo atandika ensonga zino kubanga ffe tulina bwino mu Democratic Party. Ne gavumenti ya NRM nga yakajja bo baali bamanyi ebyentalo era nga tebamanyi bya kutambuza mirimu gya gavumenti. Erinnya lya NRM lyali lisiiwuse mu mawanga gonna nga babayita ba communist. Dr. Semogere yatukolera emikwano n'abakubako enfuufu n'agamba newankubadde nga mulaba engeri gye babwatukamu n'ebigambo byabwe naye tubawe obudde. Kakati president w'eggwanga ennaku zino bamuyita statesman. Eddagala liri mu DP. Ffe basawo b'ebyobufuzi mu Uganda mujje mufune eddagala. Nuupa eddagala baalijja wano n'endokwa baazijja wano. Enku ezaabakolera ekyoto ekyasooka baazijja wano naye lwakuba enzibu zaalimu obuwuka kati zitandise okubagoba ku kyoto obuwuka bubayingidde mu mpale naye obwo si buzibu bwaffe. FDC endokwa baazijja mu Democratic Party. Bannaffe bana DP twezuule tumanye omugaso gwaffe tuleme okwemalamu akawoowo tulemere ku mazima. Olugendo lwe tutandise olututwala mu Delegates Conference kati teri kuzikiza paka nga 3 paka mbalala tukomewo n'obukulembeze obupya. Tuli bawulize eri abakulu baffe ba elders webali batugambako. Ba youth muve mu ntalo zino ezirudde mu kibiina. Kino ekibiina mwe mugenda okukisikira era tulwana ku lwammwe. Nga 3 emeeri tugizaayo tuyise mu mayengo. Bannannyini kibiina bamemba tubakubire saluti tubanyumize embuyaga ze tuyiseemu. Oluvannyuma tubabuuze musobola okutuwa ate ruutu endala kubanga ku luno tugezezaako nnyo okulaba ng'ekibiina kisigala nga kiri kitole nga bwe mutulaba wano. Wulire tubeegayiridde tuli ku maviivi babalunabba. Tukimanyi nti mwagala nnyo ebyonoonese naye mutusonyiwe. E Rwanda abanamawulire be baakuma omuliro mu ba Interahamwe ne batta abantu kakadde kamu. Mwe mwakuma omuliro e Kawempe ne gubookya kubanga temukavaringa bintu birungi mukavaringa ebyonoonese byokka. Olwaleero ku makya Balunabba akedde kukwogera tebatuwa budde naye kasaba obeerawo awogana ng'avuma Mao bamuwa obudde ne weebuuza nti bannange ensonga z'emmwanyi mwazivuddeko. Kati Mao yalemesezza emmwanyi
ate ebyaffe ebintu bya Buganda ebiri mu Ministry ya Justice ate ensonga z'eluweero obumu bwa Buganda mu Uganda eyawamu ensonga Ssemasonga 5 kati Maoyo ow'omukaaga bannaffe bannamawulire ndi ku maviivi beegayiridde temukuma muliro mu Uganda kubanga nammwe mujja guwulira naye sifaayo Katonda gy'ali abalaba emitima gyammwe era Mungu tunuulira abannamawulire ba Uganda bakyuse emyoyo gyabwe boogere ensonga ezigatta Uganda ate tebeerabira nti DP kyekibiina ekirina ebirowoozo ebisobola okukumaakuma Abannayuganda. Tuli mu kaseera kazibu nnyo nga Uganda naye mu linnya lya DP tukimanyi nti Katonda ayagala DP kubanga buli kibiina tukibanja ffe nga DP era omuntu alwana DP bajja musalira omusango. Bino ebintu mugenze mu biraba buli alwana DP tawona Katonda ajja kumusalira omusango kubanga ffe tetulina musango buli omu tumukwatiddeko. Kati Mao gwoyogerako yakukola ki yenga Mao mbuulira yakukola ki? Yabba ettooke lyo, yabba embuzi yo, omwagaza ki? Oyo Mao atakuva mu kamwa. Buli lwe bukya Mao. Kati muli ku sente bwa DP esasuza abantu sente nyingi. Sente zino ziri reasonable. Bagamba nti ebibiina simanyi biwanise fees eza nomination. FDC basasula mirundi 2. Basasula kulembera kibiina president atene basasula n'agenda okwatira ekibiina bendera. Ensonga muzoogera Mao yabeera ku screen. Obukyayi bwaki bannange nabakola ki? UPC bali ku milioni 2 temuteekako kifaananyi kya Kena era munoonya Mao oyo. Nkimanyi ndi Nkokonjero anti Nkokonjero yeeyoleka Kamunye. Kimanyi nga Mao ndi Nkokonjero Kamunye nengerera wala. Kati zino enkoko endala zimanyi we zeekweka naye Katonda akyankuuma. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Otunnyukiddemu baaba. Tunuulira NTV, tunuulira Balunabba oyo akyuse omwoyo gwe. Honorable Mbidde alina Oluganda lwayagala okwogeramu mu bufunze. Njagala okutwala mukisa guno okukkiriza mu butongole omulimu ogunkwasiddwa nga chairman wa task force Mao Back Again MBA. Era tugenda kola olutabaalo luno mu ngeri ematiza. Twagala tuve mu delegates conference nga buli muntu abadde yeesimbye ku president w'ekibiina Honorable Mao atukubira essimu okutukulisa akalulu nga ffe tusinze. Ffe kye tusaba Electoral Commission sebo temufaayo. Tugenda kukolera ebintu byonna mu mateeka era bwe tunaava wano tugenda kuwerekera candidate waffe ajjeyo empapula. Ekirungi nti tetulina kubuusabuusa nti
byezeetaaga byonna tubirina tujja biteekako nga tuzikomyawo. Obuyigirize weebuli okubeera nga abadde mu kibiina ebbanga erimanyiddwa mweriri. Tetulinayo kibuuzo kyonna kijja kubeerawo. N'olwekyo ne ssente nazo ekyamazima naye kenyini ne bwaba yeerabiddeyo ensawo ye ezaffe weeziri. N'olwekyo tujja kuteekawo. N'olwekyo tewali kigenda tulemesa okukola ebintu byonna. Ensonga etukozesa bino njagala bannayuganda mugitegeere. Ekibiina kino twagala nnyo kibeere ky'amaanyi okusinga omuntu yekka omu. Kubanga teriyo gavumenti yonna yaleekoleddwa muntu omu yekka. Waliwo abatuyise junta naye ndowooza bo tebamanyi luzungu. Ekisooka junta baba tebagironda, ffe baatulonda. Kati junta kijirawa okujjako nga Mr. President bwe naamaliriza campaign eno mu kukomawo e Kampala nja kuteekawo essomero ly'okusomesa oluzungu. Kubanga abantu abasinze otubonyaabonya ekyamazima tebamanyi Lungereza. Ebigambo bye boogera bye baawulirako mu primary, bye baawulirako nga batambula, ebimu mwabiwulira tubyogera naye nga kye bitegeeza si kye mutegeera. N'olwekyo njagala kulabula ebigambo ebyokwogera tuyina bingi. Tugenda kati kozesaako ebigambo nga milioni 32 zokka mu 14,000 paka president bw'anaalayira ku bwa president bwa DP. Naye abaagala okweyingiza mu bigambo kati nga tutandise, omanyi bw'oba oyagala okumera erinnya eriwanvu olina okusooka okwetegereza oba olina omumwa ogumala okulibikka. Kwe kulabula kwe twagala okubakolako. Bw'oba oyagala kumera linnyo liwanvu sooka weetegereze omumwa gwo muwanvu gusobola oddibikka, kubanga bwe kibanga ebibiri tebikwatagana ogenda kufuuka ekiswala mu Uganda eno. Tugenda kukozesa obukodyo kaakati olwaleero kuba twetegereza campaign terrain nga president already ne bwolonda kati yawangula. Naye okumatiza bonna tugenda kukozesa regional conventions 2 zokka ze tugenda okukola. Obusigadde tujja kukola caravan meetings zokka. Regional convention esooka tujja gikuba wano mu Buganda. President ajje atayogere manifesto kwe tugenda okutambulira emyaka 5 ejijja. Next week tuina convention naye eyo tegenda kuba official mu task force, egenda kubanga tugikubako okulangirira ate regional convention endala egenda okutuula mu Eastern Uganda. Buli convention tugenda kukuŋŋaanya baddelegate bonna bajje. President wa DP ayogere nabo aliko era ng'obubonero bwonna bulaga nti yaddako. Ezo bwe zinaggwa nze nja kuba mu mativu okugolola essuuti okumwetegereza nga addamu okulayira. Twagala mwawule obugumu obwa Democratic Party tebusinziira kwani gwe tukolagana naye wabweru w'ekibiina. Obugumu bw'ekibiina businziira ku nkolagana yaffeffe bannakibiina. N'olwekyo awo we tusinziira tugenda kukola omulimu guno kubanga gwe mulimu ogusaanidde. Tugenda kunoonyeza Honorable Norbert Mao obululu kuba president bwa DP kubanga ekyamazima mu DP yonna yasinga. Abamu balowooza tugenda munoonyeza kubanga yaliko. Nedda. Kuno kwali obululu bwe tunoonya bwoyo addako era yagenda okuddako. N'olwekyo temutabula bintu. Abalina ebyokumubanja ffe twagala abeerewo tumubanje nga waali. Bagamba ebbanja CB bw'obanja bw'oba okola ki ng'omumanyi. Naye abamu tebamanyi bya bufuzi. Tukooye tubawadde akaseera mwegiriise. Tusanze nga mwegiriisa ebikere birinnya enju biki naye kakati tukomyewo okukola omulimu gwaffe ogw'obukulembeze bwa DP. Obukulembeze bwa DP nga president wabagambye buli mu lunyiriri tusimba mabega asoose n'avaako
omulala naddako naye nalengeddeyo sebo layini ng'ate enfu nga basimbye ate mabega w'abatali ba president ne gambe yeragawa ng'akati eyo bw'okebera n'akapande akali ku luggi kasoma exit nti we bafulumira oba ate ekyo ekigambo kizibu nnyo kubanga mu Luganda kirina entegeeza nnyingi n'olwekyo banadipi naddala mwenna kati abeesimbyewo ku bifo nze nga kakati akutte omulimu guno ogw'okunoonya obululu bwa mukama waffe ngenda kubasaba mutegeere nti mu bimu ku bye tugenda okukola ngenda na kuyita meeting ez'enjawulo ez'abakandidate nga ngenderedde okubakkaanyisa tokubaluta nga luwanvu okusinga obuwanvu bw'okugulu kwo obeera oyinza okugwa kati tugenda kubakkaanyisa okulaba nga buli muntu tumuteeka waali ffe abakolagana tetwagala kulwanagana kakati abatakolagana naffe bo tubawo omwaganya n'ekifo we balwanira nga kineneko kati bo tulina bayamba tubalekere we balwanira naye ffe tuleme kulwana tusimbe lwakasota tugende embalala nga tukkaanyiza n'olwekyo bwe mbayita temulowooza nti njagala kubajja wano mbateeke wano waliwo ekifo ky'obeera ng'oyagala naye nga oluusi nekyolimu kyekyo omanyi bw'olinnya n'otuuka mu muti waggulu ate teweeyongera kulinnya oba ogenda kugwa kasita otuuka mu busanso kizibu okuba nga mu birowoozo bye mukyalimu okulinnya okweyongerayo era bye bimu ku bitutawaanya ku bantu abamu abeesimbyewo ekisembayo omuntu agenda okwesimba ku bwa pulezidenti bwa DP oteekeddwa okuba ng'okoze ebintu bino wammanga ekisooka bw'obanga obadde oyina ekifo mw'oli nga si kya bwa pulezidenti bwa Uganda tuteekeddwa okusooka okukola omukolo gw'okulangirira ddako awo w'oli kubanga eno entebe obeera olina kuvuganya ku bwa pulezidenti bw'oba oli memba wa palamenti nga tonnalowooza ku bwa pulezidenti bwa DP tulina okutambuzaayo memba wa palamenti omupya agenda okuddira mu bigere kubanga eno gy'olaga ebiriyo birala kati pulezidenti wa DP ye aba ayina kwesimbawo ku bwa pulezidenti bwa Uganda so tosobola kuba pulezidenti wa DP naye nga watandise dde okunoonya ssente za nomination kuba memba bwa palamenti awo obeera toyina bisaanyizo twagala tugenda kutambula eggwanga nga tunnyonnyola abatuvuma temufaayo musobola obutawulira nga ffe nnyini ffe tubavuma naye ekyamazima tubateereddewo enteekateeka ennuŋŋamu okuwulira nga nammwe babaddamu n'olwekyo bw'owulira enswagiro mu lusuku lwo oluddawa tofaayo manya nti bambidde bali mu tuddamu kubanga tetugenda kuleka kaakati ensonyi tugenda zinaaba sigenda kuddamu kulabibwako nga ndi mu suuti okutuuka mu delegates conference kuba emirimu gye ngendamu kati gyakujjula bisooto mwebale nnyo mukama wange tugenda kukwagira tugenda kutambula era tugenda kuwangula DP oye DP oye ra Secretary General, make some administrative announcements about the delegates conference. Thank you, Mr. President. And I think those who still ask where the official communication come from now can see that the politics has happened. Now administration is taking charge. Of course, the Prime Minister of our party, and when I speak, his official communication from the party. Under Article 72 of our party constitution, as amended, under Article 72 of our party as amended, we issued a notice, an invitation to the National Delegate Conference that will take place on the 30th May to 1st June 2025. This meeting will take place and be hosted in Mbarara at Asama Country Resort Hotel in Ruti in Mbarara, starting at 9 a.m. for the 2 days.
The agenda has been sent out to those who only will be qualified to come to the meeting. And no delegate will come to this meeting without the invitation of the Secretary General. I want to repeat that no delegate will be allowed to even access near that venue without the invitation of the Secretary General. Kampala region, we still maintain the standards we took. We are not going to open up just for people we know who are DA, who are NUP, and who are the other parties. We know what we need. And as you know that the quorum for the delegate conference is a third. And a third of 1,500 is about 448. We have started receiving returns, and we want to call upon all chairpersons in Uganda where the process is still ongoing, please to meet the timelines as announced by the National Organizing Secretary. This week, we have received almost 70% of the districts communicating to the Secretary General requesting that we delegate the NEC officials or officials from headquarters to preside over the district level. I have passed that communication to the National Organizing Secretary, who will communicate and officially will send out the notes. So mine, Mr. President, was for the purpose that the notes is already out, and the members will all receive an invitation with the notes. The rest is also going to appear for the other medium in terms of news. This is news already. And the Constitution tells me to communicate to the members who are supposed to be part of this meeting. Mr. President, I only want to say that. Mu Luganda, nga mpita mu kawairo ka ssemateeka 72 mu constitution y'ekibiina kyaffe nga bwe yakyusakyusibwa ne beera gazetted mu delegate conference eggulu, twataddeyo notes ey'olukiiko lwa National Delegate Conference olugenda okubeera ennaku z'omwezi nga 3 ogwokutaano paka nga 1 omwezi gw'omukaaga. Olukiiko luno olugenda kutuula ku hotel bagita Asama Resort eri mu Ruti mu Mbarara City, era abo bonna bagenda okubeera mu lukiiko bateekwa okufuna ebbaluwa eva ewa Ssaabawandiisi w'ekibiina, era teri yajja kukkirizibwa kuyingiramu olwo olukiiko oba okusemberera okumpi ne venue okujjako ng'olina ebbaluwa ekuyita mu lukiiko. Era njagala kubategeeza nti mu bitundu ebisinga obungi process zino zigenda bulungi. Nkubira mulanga ba chairpersons okwanguya okubeera mu timeline munaku ezasettingibwa olukiiko olufuzi. Era area ya Kampala mpuliddeyo abawaga abakola ebintu bingi, twayisa decision mu ngeri gye twa-identifying abantu, kubanga abamu balowooza nti bajja kujja mu structure ya DP bagitwala obukulembeze ffe tugenda Mbarara nga bo balanga ffe tugenze mu DA, ffe tugenze mu NUP oba mu kibiina ekirala. Agogo n'amagezi tugamanyi era tugenda kuyita mu process screening wa twagala kulaba nga DNA eyo properly eri aligned mu kibiina. Era olwaleero abantu bapikinze forms abasinga. President w'ekibiina oluva wano tujja musaba ne tiimu ye baddeko wali eddakiika nga 10 then bakomewo nga beeyubudde kati okujjayo forms zaabwe ate okwesimbawo ku kibiina. Forms zino zigenda kugibwayo era deadline y'okuzizza eringa ennaku z'omwezi 6 omwezi ogwokutaano. Tuwaddeyo period mpanvu okujjayo form n'okuzikomyawo. Wali abamu abagambye nti bali wala wa Uganda, abamu bali bweru, era abakommunicatinze twabawadde engeri y'okupickingamu forms nga tebamaze kujja naye okuzireeta osobola okumakinga enkola y'okuzireeta. Okusasula sente, Mr. President, sente z'ogenda zireeta wano either mu cash, ogenda kuzireeta ng'otuwadde bank draft,
oba ng'ozisasudde ku akaunti yaffe genda okuweebwa ey'ekibiina, naye tujja kumala kuprovinga mu banka eyo nti kituufu zagenze ku akaunti yaffe. Tewaliiwo check, kubanga emirundi ebiri tukubiddwa omusota gutulumye gwa check. Tetukkiriza check kubanga bye tuyiseemu ne check zino tetwagala ate kudda mu lutalo na memba, guba musango okuwa check ate netatukkirira, ate we tunakuggulako omusango nga bagamba twagala kulemesa. Therefore emitendera gyejjo wonna ajja okugyayo foomu, tujja kuwa ebifo 56 ebivuganyizibwamu, tukuwe n'emiwendo. Naye omuwendo gwa president gwa milioni 10 za Uganda, si za dola. Vice president milioni 5, national chairman milioni 5, secretary general milioni 5, vice deputy secretary general milioni 2, n'ebifo biri ebirala byonna mitemwa gyamaze okusalibwa. Mpuliddeyo regional vice president bonna bana milioni 1, milioni 1 era abavubuka n'abakyala n'abo abantu abaliko obulemu twabawaddeyo ku affirmative action sente ezabadde milioni 2 ne tuzikendeeza ku mitwalo 5. Ate era abamu abamyuka nga ba national secretary w'abakyala n'owabavubuka UID n'owabaliko obulemu abamu mitwalo 3. So twatadzeewo bit of affirmative action. Twagala okwebaza Mr. President obukulembeze obulungi obutukulembedde ffe nga secretary. Twagala bakakasa tuteeseteese ebintu birungi byereere, era buli candidate ajja okufulfillinga requirement ku nomination kasoleeta nga ffe tukuwa list nga tukuta nga tukusaba ogenda onoonya akalulu. Tugenda kuba twannouncinga team. For now Ken Mutenyu ajja kuba akulembera tiimu yaffe yambako secretariat. Soko je wano bakulabe sebo. Kenneth Solomon Mutenyu omulimu guno semateeka agukwasa secretariat, naye Kennedy Mutenyu agenda kuba akulembera election management team. Tugenda muwa abantu abamu banakola nabo nga bonna bakolera wansi wa secretary general okukola omulimu ogwo. Bwe tunagenda mu delegate conference then tujja kuyita mu process nga semateeka bwatugamba ba delegate bajja kusalawo ku approvinga process ey'omuntu agenda. So Ken ogenda kutuyamba okuva nereero okutandika kati ng'okolagana ne tiimu yaffe, ogenda kuba supervise wakati wange ne DSG ne tiimu yaffe ku secretariat. Mwebale nnyo, mwebalire ddala Mr. President neyanziza. Thank you. Mbalola tubalinze okuba host. Oh, you have a question? Okay. Yeah. Mr. President, Bwani. Owa. Kati kiki oba kyange? Kibuuzo ekyokubiri. Kyakuna kiki ekyamaanyi ennyo ekigaanye oba kiki ekyamaanyi kyogenda okwongerako ekirala ebalabye wano gyemuli mukola saawa eyo. Okusookera ddala zino ziri comments si bibuuzo. Owadde comments zo tuzisaamu ekitiibwa ssebo. Comment ye esooka egamba nti mu kulowooza kwo tukoze ddiiru. Ddiiru kitegeeza ki? Ddiiru kitegeeza kukaanya. Mujjukira nti yafulumya ekiwandiiko ekigamba nti ayagala tukulembeze ensonga ya cooperation agreement. Saamwanukula kubanga bye mwali mwagala anti mwagala ebyonoonese. Olw'obusungu bwammwe nga bannamawulire kati muyingizizaamu nti ddiiru yeekunzira mu bigere. Ne mwerabira nekyagambye nti wabeerawo okulonda.
nakulaba ku nsonga za Richard Lumu n'ensonga za Sebamala gwe munnamawulire waabwe, era tukwebaza olw'omulimu omulungi gw'okoze. Naye diiru twagikoze ya kukulembeza delegates conference, si kukulembeza ensonga ezibadde zitwawula. Nze nga omuntu aludde mu byobufuzi bagamba omukulu kyalaba nga atudde wansi, gw'omuto ne bw'owalampa omuti tojja kiraba. Natuula ne bannange bano ne mbagamba nti kakati ennyumba yaffe eringa ng'ekutte omuliro, katumale obudde mu kugoba zino emmese zifubutuse oba tuzikize omuliro. Eyo weebanga diiru, eyo diiru nnungi. Diiru embi yegalira abantu abalala ewabweru, ogamba nti mbidde tajja kuvuganyizibwa. Nange navuganyizibwa. Ate abamu bagamba nti Dr. Sebaana yali ampagira. Yes, yali ampagira kubanga buli omu ayagala awagire omuntu amugondera. Fire Rutaya yayimba nti funda n'omubi angondera. Kakati obanga oyagala Mao yeetonde ku lw'okutegeeragana n'okwogeraganya n'okukaanya n'omumyuka we, bwe gubanga musango kubanga tulinnye mu kintu kyammwe ekyokwagala ebyonoonese. Sikunenya ssebo, sikunenya. Njagala kukkiriza nti tukoze diiru. Diiru egamba nti tukulembeze obunywevu bw'ekibiina n'obumu bw'ekibiina, ensonga endala tujja zimaliriza. Oba kibaluma kibalume. Ekyokubiri ogambye nti lwaki tulemedde mu bukulembeze, mu buyinza. Okusooka tetunnafuna buyinza kubanga obuyinza bwennyini bwakulembera Uganda, obwo tetunnaba kubuyingiramu. Ekyokubiri njagala omanye track record ya Norbert Mao. Buulirayo memba wa parliament omu ayinza okukola Mao kye yakola, okufuluma parliament nga yeeyagalidde. Olaba mwenna mmwe abanamawulire abalamuzi obulamuzi constituencies bababeera bubi. Saayina program ya kubeera president wa DP kumala ebbanga lino lyonna, naye waliwo entalo ze tulina okulwana, era tetujja kwetonda lwa kulwana ntalo zino kubanga si zaffe. Tulwana ntalo ez'abo abaatandika ekibiina kyaffe. Tetulemedde mu bukulembeze bwa DP, wabula tuli mu kukola omulimo gw'okutereza ekibiina kibeerewo, n'emirimu gye tukola mugiraba. Kaakati omulimo ogusingira ddala gwe mulimo gwa transition mu Uganda. Omulimo omulala ogusigaddewo gwe mulimo gw'oku-exposinga n'okuleeta ekitangaala, naddala Abannayuganda bategeere ani yaani mu Uganda muno. Kubanga wogenda mu parliament olaba engeri abandi tukiikiridde engeri gye boogeramu. Abasinga parliament zaabwe bazituuza mu studios zammwe ez'amawulire. Eri mu parliament baba basirise. N'ababaka baffe bennyini bw'obalaba, bw'oleeta ensonga ze boogedde tezijjuza na lupapula lumu, kubanga by'oyogera birina okuva mu bwongo obwo. Kati obwongo bwe bubanga bukalu, onooyogera ki? N'olwekyo siyinza kunenya toyogera kubanga toyina byakwogera. Ffe tukyaliwo wano kubanga tulina ebyokukola era tujja kubikola. Bamemba baffe be batuwa passport okulembera. Ekyo njagala bakisazeemu, tetulemedde mu kifo kyonna. Nsuubira mujja kubuuzaako n'abalala kubanga bino ebibuuzo mutera kubibuuza Mao yekka oba yabakola ki. Sirabangako press conference gye bayise oba ekavule oba wa ne mubabuuza ebibuuzo bino bye mutubuuza. Ffe be mubuuza.
kati ekyokusatu yabadde ya what was the third one? Ogambye nti ffe tutegeka okulonda ate kati ffe abeesimbyewo ate ffe balonzi. Buli kibiina oba buli organization ebeera ne constitution yaayo. Kati mwe mukola mu Next Media mangamba bano aba NBS mukola ne Next Media eyo company eina articles of association. Kati woba olooza we waba balonda board of directors baleeta aba New Vision muje mutulondere chairman wa board of directors era ina kubeera Kalisa oba ye CEO. Kakati bakadinali bagenda kutuula be balonzi be ba returning officers be ba electoral commission ate be ba candidates bennyini. Bulire ekibiina kyonna ekiina enkola ey'okulonda ng'abakirondesa si bamemba ba kibiina te nga si bakulembeze ba kibiina. Ne wotunulira Tango Odoi. Tango Odoi is a senior officer mu NRM. Ate member wa NRM. Ate yalondesa. Teyesimbawo bw'aba ayagala kwesimbawo ekyo kisinziira ku constitution yaffe. Kati mu DP tulina constitution. Ate nsuubira tomanyi engeri DP gyerondesaamu mu delegates conference. Oba oyagala challenge buulira. Ani alondesa mu DP mu delegates conference? Tomanyi. Kati fe tu supervisinga kye bayita oversight. Mu kulonda tutandikira mu byalo. Constitution ya DP egamba era twakinnyonnyola wano. Naye lwakuba kyoyagala okuyisaawo nti DP teri mu democracy. Akulembera okulonda mu delegates conference bamulondera mu delegates conference wennyini bamemba bonna kiri mu constitution. Nze ngenda kumunnyonnyola. Omanyi yasazeewo okuwulira naye agaanye okuwuliriza. Akulembera ye Secretary General nga head of secretariat kubanga zino ensonga ziri administrative. Kati tulina wano ba administrators abakolera ekibiina naye nga abasuula akalulu mu boxi be baani ekyo kye bayita okulonda. Kati gwolooza olw'okubanga Secretary General mukulembeze olw'okubanga Kennedy Mutenyo agenda kumuyambako administrative kitegeeza be bagenda otulonda. Kati bali abantu bonna bafuna ballot papers lwaki tobawa ku kitiibwa? Ekyo kye bayita okulonda. Kubanga kati njagala ombuulire bulungi muli bamemba ba Uganda Journalist Association mbalaba bulijjo mwe mutegeka akalulu naye nga okulonda kitegeeza one person one vote era oluusi abakategeka tebakawangula naye w'obanga olina ebisaanizo wayinza okubeerawo coincidence. N'olwekyo manya nti okulonda kitegeeza obululu obungi obubeerawo. Kati mu kalulu ka Mbale saali mukulembeze naye nakati bagamba nti Mao yategeka delegates conference. Omanyi omuntu nga wamukyawa ne bwakola ki? Kati Mao ne watambulira ku mazzi bagamba Mao tamanyi kuwuga. Kyoba olaba nti atambula butambuzi. Naye ekisinga obukulu bino ebintu biri mu constitution yaffe eya 5 nga Mao tanazaalibwa. Ebyo byonna biri mu constitution yaffe. Njagala kugumya abo bonna be mukumamu omuliro nti temujja kuwangula
kubanga anti abategeka akalulu mubalaba. Mugende mu balonzi kubanga abalonzi be balonda. Bano bonna buli omu alina akalulu aka kamu. Nze nina kamu. Mwandaba e Katomi, mwandaba Embaale, okuvuganya okwo kwali kwangu. Ate nga Ssebaana yali ampagira naye akalulu mwakalaba. Ne tugenda e Katomi, mwalaba engeri Dr. Lulume engeri gye yantwalamu ebizinde. Ate nga nze nali pulezidenti w'ekibiina. N'olwekyo rekodi ya DP eraga nti ffe ekibiina ekisinga demokrasiya. Ate n'okulonda kwe kubeera ne ku level ziri endala. Ku district level, National Executive Committee ye supervising. Ne district e supervising constituency. Constituency e supervising sub-county. Sub-county e supervising parish. Kati abo bonna aba supervising bwa district. Ate be balonda district executive committee. Kati tunuulira constitution yaffe mu bujjuvu. Naye bano boolaba buli omu alina akalulu kamu. Abalonzi be ba delegates. Nga wabeerawo babiri okuva mu buli tibaendoosinze Mao. Ate nange sibamanyi bakyali mu process. Waliwo be tumanyi kati nga ba NEC members n'abaavuganyako ku tikiti ya DP. Abo be ba super delegates. Whoever was a candidate for parliament, oyo abeera mulonzi direct, oyo ye delegate. Tayinza na kumugalira wabweru kubanga oyo ye ali super delegate. Ne wabeerawo ba NEC members kati nga Norbert Mao is a NEC member, automatically mbeera delegate. Kati ne wabeerawo kati ba chairpersons, woman leader ne youth leader abagenda okuva mu districts. Abo bajja okusinzira ku bifo bye balimu. Kakati abangi ennyo be bali abava mu constituencies over 530 something times 2. No, 300 and something. Those are the constituencies. Kakati abantu abo bonna olowooza si balonzi. So nze njagala kuwa obujulizi nti process yaffe yeesigamye ku ssemateeka wa DP. Tobeera na kutya kubanga tewali kibiina kiina democracy okusinga DP. Ninza okulaba ng'ogenze mu press conference ez'abalala obabuuze kuba mu NUP simanyi oba balina si be balonda. Tomubuuzangako. Ne mu kulonda ba candidates bateekawo katemba nti waliwo debate awo bajja kukuba n'okukuba kasa weebuuzisabuuziza ebibuuzo nga bino by'obuuza mu kubali ntuma. Ba foot soldier bajja kutwala nga tolinnya. N'olwekyo waliwo abaagala okuleeta ekiteeso. Kati kino kye kisembayo. Waliwo ekiteeso kye baagala okuleeta tubeere ne electoral commission ng'ey'ebibiina ebirala. Bamemba bajja kukiteesaako basalewo. Naye kansuubire nti nsobodde okumatiza ekisooka nti akalulu ka DP kabeera ka bwenkanya kusinziira ku constitution era ne evidence weeri. Ekyokubiri suubira tusobodde okumatiza titukyalina emirimu gye tulina okukola nga ttiimu eno. Ekisookera ddala kye wasooseeko nti Mao n'Embidde bakoze ddiiru. Eyo ddiiru nnungi nnyo kubanga enyweza obukulembeze obuliwo okuleeta stability mu kibiina. Ekyo kinyiiza abaagala okutabangula ekibiina kubanga okulaba Mao n'Embidde nga batambulira wamu tekibakolera kubanga nakati bamusindikira message titubadde tulooza kati gwe president addako. N'olwekyo mutusaasire mutusanze tulaba. Honorable Vice President osanga waliwo byayagala okugattako. Atakibulidde kati wetaaga n'owulira bulungi
No, tosigama ku nsonga za Mbidde. Buuza ekibuuzo independently. Yongera okusuubira. Wekinaaba kinaabeerawo mu kaseera ako tujja kalangirira. Naye kyotategedde ti ensonga z'okubeera minisita n'ensonga z'enkolagana wakati waffe ne NRM tuzitaddeko wabbali tukulembeze ensonga ey'enkoko nkulu, tukulembeze ensonga erimu ensa ey'obumu bw'ekibiina n'obunywevu mu kibiina kyaffe. Eyo ensonga ejja kujja. Nagambye tukole ebirimu amakulu. Ekyo ojja kibuuza era debate eyo weeri. Kati ku kyoyogedde kyawukanako ne ebikuli mu mutwe. Kubanga okulonda president wa DP ke kamyufu ka presidential candidate. Ke kamyufu ye primary election. Wolonda president wa DP. Kakati nze wenali njagala kuvuganya ku bwa president. Manya nti nali president nali MP wa Gulu municipality. Nasooka kulaga eri bana DP Honorable Lyandro Kumakeki. Nembagamba nti kati nze ngenda sikomawo mu parliament 26 sikomawo ngenda kuba president kati. Era omuntu gwe tulina okuwagira ye Honorable Lyandro Kumakeki. Kati Honorable Mbidde agambye toyinza kutandika nga okugula okumu kutunudde eno onyweza constituency naye owudiisa abantu nti bakulabire mu kifaananyi kya president w'eggwanga. First of all, balina okulabira mu kifaananyi kya president w'eggwanga. Tolina presidential n'akatono. Tomanyi na ensalosalo za Uganda. Oli awo olinga ng'ekikere ekiri ku luzzi ng'olowooza ye Nalubaale. Oli ku luzzi ku kyalo kyewammwe. Ogamba nti lino nnyanja. Eyo ye point ya Honorable Mbidde. Era ekyokulabirako ye Norbert Mao. Kati ekibuuzo kyo kyennyini ky'obadde oyagala okubuuza ekyoba minisita ekya cooperation agreement na biki nakyo kikyalimu mu kibiina kyaffe. It is an important issue. Naye twagala tukulembeze ensonga esookera ddala. Ky'oba olaba nti oluusi okkiriza ne bakusalako n'omukono osigale ng'oli mulamu. Lwaki osigala n'omukono oguvunze ogulina kansa bw'ogwagala nnyo? Kakati ensonga zino zonna teziri primary. Ensonga eri primary y'ensonga ya Democratic Party okubeera n'amaanyi n'obukulembeze obutambulira awamu kyenayise sequencing. Kati ensonga zo ziri ku back burner naye nga tetunagenda mu kalulu nazo zijja kubeera resolved. Ekyo nkikakasa. Naye tewandisigamye ku nsonga za Honorable Mbidde kubanga avuganya ku bwa president. Ekya minisita tekiri mu DP nti waliwo ekifo kya minisita mu DP. Naye waliwo era abeera minisita tafuna tikiti kuva mu DP kujjako nga DP ewangudde. So nsuubira nsobodde okuyambako okwawula ebibuuzo ebibiri ebitakwatagana. Okay. He can, but read the party constitution. Come and talk from here. Then we finish and we do. Kati kino banange kakisembeyo. Kubanga tubadde elaborate enough. Ekisookera ddala mu nsi yonna mu Luzungu. You want in English? Yes, you want it. First of all, let me tell you, there has been a question that we are saying that the president of Uganda has remained in power and we are critiquing him over that and we are doing the same thing. No, there is no power on the opposition. Ours is a cause.
This is a cause and a wagon to dislodge government. On a wagon, there is nothing to do with power. Questions of that nature cannot arise. That is number one. Number two, there are standards for determination of free and fair elections. Those standards, for journalists that also need to read, you go and read Bob Dole, professor of the University of Yale. He gave down standards of a free and fair election. None of those standards presupposes that an election is held by a vacuum to replace a vacuum. It presupposes the existence of leadership. It is the leadership that choreographs procedures for a new leadership to come in, or for that leadership to get established stronger. So in our DP constitution, it is the leadership that presupposes a procedure that organizes for another leadership. It can be retained, it can be removed. Even whenever Dr. Lulume lost an election, he organized for Secretary General. He organized it and lost it to Nsubu Gamatia. So for us in DP, it is not about who organizes an election. It is about who votes. And that is what we do in the equation. Thank you. There is an announcement. You know, fellow Democrats, we lost our long-time friend, lifelong member of DP, Amin Semakula Owolugave. There will be his dua or last funeral rites on the 4th of May 2025 at Sanji. Sanji, that's where the home is. Let us all be there, especially those of us who were not able to bury him. I hope we have responded to your questions. I want to go and pick my forms now. And I join the race officially. Oh.